Inside Story Uganda, real source of political updates. Inside Story Uganda. Mirudi has been a hard-working man. Who do you sack a hard-working man? So this one is contradictory. Tikisoboka toyinza kujambwa atababbi ekolaje yosula kujirikiti embuyo yakale esata wale sente nyi josule watali ndo. It's a contradiction and we know some of us have the brains. Nti omwana omugezi yenna bw'oli mukwasa ekintu kino sanga kizanyisa n'omukulu omweji nekina kikamiko amanya kiri kye bazieko mu mulifali. We know. I did propaganda. Yeah. I know propaganda titles, jobs which are propaganda titles that don't reflect anything. Kagane nkugamba nti bali bagita ngeyine ensengo kiziba kabaka abakazi bebanga agenda okuwasa babatwalanga kibali babakola obubini. Abaganda bagala nnyo obubini. Terezo webini tene kubakira ne bwetugeera ku mbaba gubakira kwendayira Tereza maama obubini tene. Era abaganda bonna abagagga bawasa abakazi abayima. Laba muganda gwakuloza muyima akuloza muyima kubanga etegali abaganda balikola enjugu abaavu bana abawejerenga amayanja nze mayanja bote batawana kukunonya kuba bubina muganda muyima ine emikisa teri tabira mukazi muyima amuteri ngiyo wakira abeereri kyabali kagati ono ziba beba kolanga ki beba twalanga abakazi kabaka bange kubawunda ne babakola obubina bunene. That's what the role of Baziba. Egindi abakerewe nabo bali bawano nga abakerewe nakyo kitundu kya Buganda bukerewa ira nga balogo nnyo abaganda ne babata ngana yagala mulogo walogeze yebukerewe nedda abali bageze bukerewe titusuka basale bukerewe kimyeyoki usanga bali nga bavulira ku nyanja nosanga abasajja nga batudde ku nyanja beosere mu Yesu omukerewe ekintu kyo netudde mu nyanja. The Baganda feared them because of their worship. Abaziba. The Baganda kachumbala chikaruziba. Omukazi ayina nawo. Kachumbala. Mukira babilo. Kachumbala. Abaziba bakugamba ti Abaganda munalala. Akayite yanjumba. Abaganda bagende batambula gendo kusoloza omuntu. Ekiro batambula. Kakati Ziberio kabaka pamoja njumba. Nabaganda abaganda munalala. Abaganda mugenda kulawo. Tiate tulina. Mugende wanjumba. Mako mutwe. Abaziba baganda ekisaiti ya Chibi kya magembe kya tutira omukama. Eyenga byenziba. Magembe yatta gundi. Magembe yatta gundi. Gundi. Yatta omukulembeze wa kizi. Yes. Abaganda mulala ha ite ya njumba. Njumba yali mwami w'ekizibu n'asuza abaana magembe n'awambayo nate ate nkugamba for example agreement between Kabaka Mwanga and Kabaka Peters with this symbol was an important factor in Buganda's history. The agreement proceeded the 1900 agreement and gave Britain total control of Buganda. Buganda was literally bought by the British through a swap deal for Heligoland Island, an island, archipelago in the North Sea. The Heligoland Treaty, which appears to be more important than the 1900 agreement, was never circulated widely. The British knew that it was far off a conflict between Britain and the leadership of Uganda. However, the British succeeded in their mission. Buganda bagulangula ensi Uganda abangereza bajo.
Kalo Peter Mwanga yali alowooza nti bwafuna emundu from European country akuba Abangereza yali tabagalanga ye nga manyi nti Abangereza banafu abajamani be babasinga kakati nga yakubagoba wano kutta abasomi kwali kugasiza kikyali kitegeeza yes ligadi okujja wano kuba mwana kujja Libya no fly zone the British have never changed the Europeans have never changed ejo Apopo bamukola batya olugundo Zanzibar baleeta tena ne bakuba Apopo yafuna ebizibu jeje Apopo yayina pamoja in West Africa how do they do agamba nti okumba obadi nga kanyingire mmeri mu ntwala wakiri ate gano eyaswapinga ne Britain Holland Treaty Britain wekizinga kyayo Germany kirimu amafuta Britain Germany netabo Uganda. This is why when you go to Berlin every corner of Germany had a street and Uganda street is there. Yes, a Berlin Uganda street is there. Even our flag colors almost the same. The question of stepping was arranging akakiika byonna luyimba lwa ggwanga gundi fulaga ki aliko abantu babiri kulesi yibingira n'obote was an admirer of Hitler. That's why he was admirer. Neyibingirawe omugezi we bagambye George White baganda admirer Germans endachi omuganda tayawula mudachi na mujamani ndachi karibu ka mudachi chuma cha mudachi bezi bajita nalo tokona kunazara abatakisi bajitomera abatakisi batomera bezi nebe kiba kikadde na bezi y'omuzimu gwa kitanga naye teriko da wagano baja gaba teriko jivuga yetambu ati zimukule nze traffic yajikwata waliwe yajikwata nze nenjivaamu kabwe njivaamu ne baleete emmotoka egisike ne balaba omusajja omukulu wagituddemu bali sawa karatasi ya gari iko wapi timimi azimu bati mamisini nengo maone njejira motoka ben ne tibajitomera ye na faba ben tetugula butala bubbe wati tumanyi cost ekitufu era bwe nkaka ko kubesa kwamba ninagula pe empty ali nkugamba njangereza bo tebabulira baganda tia mwetu eki tujize ibalilekanye chovola basahale Johnston eyajja okukola endagaano y'olwenda yagibaweereza emyezi 6 ey'oluswayiri era yemu with the instructions not to allow Uganda to disintegrate into small states to retain unity republic ekyo bakola kirungi anti abafederal kye batamanyi anti nti bali bajja ne administrative structure yaabwe andi ng'ojjeko kujja n'eyaabwe bakola bulungi kubanga ne Buganda yalina eyaabwe mwali mu babaguze bo tebayogera disagreement the Helgoland Treaty that omongereza yapako teri wa stated bategera mujja kulwana tunzo kulansi bo tebategeera Uganda weyimiridde kana kasera n'ekiseera ebyo the British managed to create democratic institutions in Uganda, including the Ruchiko. By the 1966 crisis, the Ruchiko was the 6th of them elected through universal suffrage, and the 20 county chiefs appointed by the Kabaka in collaboration with the governor. Ogo mwaka gwa chene kumwenda. The Kabaka became His Highness. Highness chiwe waba batalina bwa Kabaka. Kabaka aba majesty. Lwaki bakikola batyo? Kutujoga. Abali ati mumanyi bagitutte. In 1907 the British Commissioner to Buganda, Mbaka wa Bungereza mu Buganda yafuuka governor. Kabaka yali alina kubeera His Majesty. So see His Highness. And you see, where have you ever seen kings in the Republic? Kyogere to the Republic of Saudi Arabia, the Republic of Morocco, Jebiri. Waliwo the country Republic ya Bungereza, United Kingdom, Her Majesty the Queen. Wano bali batandise omu Majesty Museveni n'abawandiikira abo bamakumi nti bimwogera tembimanyi. This is the Majesty. Uganda temuli Majesty. Era bw'otunuulira
Taito ya jigaba. Abalangira b'Ebungereza bwe baba bawasa. Mwali mulabyeko nga kabaka wawana bamuyise. Balina gwe bayita wano. Sisiteke yaabwe. A sovereign kuba kabaka ba Uganda tewali yakuba munne n'amugjawo ne tufuna kabaka wa Uganda. So it remains the republic. You don't have a republic. No ganti ono nalo ngate virgin. Ndiye bagenda kunona bakola emikole yego mani tamale kyatujogese nnyo okujoga Sideward Mutesa ante mumanyi okumwangangusa okutuuka ku ekyabangereza. Nobody is only me. Bali bategeeza ki? Is only me who has a chance. People listening to me. And take shock who is listen to people. Bakuvuma nganga tebali baba bagamba ngati babi ekyajonyesa Sideward Mutesa kyali ekyo kubalaga nti the British governor had grabbed the land from the Kabaka, which he could give to anybody whenever he wished for his own interest. Out of the 1,600 square miles, the Kabaka was given only 380 square miles. The British had managed to create other centers of authority. Buganda bwe bagipimamu abasaveera bagizula ng'erimu square miles akakumi kamu mukenda mu lukaaga. Abaganda tebayina omutwalo kitegeeza ekintu kye basibye oba munnyo oba mukinga bagutereza. Muganda agamba nti bw'olaba emmese eruma omutwalo obunyi ebeewezeza omutwalo si ssente oba omutwalo omukazi gwe bamugula. This was not money. Omutwalo twali tetuguyinaamu 8-9-10 kati basangawo square miles akakumi kamu mukakaaga. The British reformed the institutions of the Kabaka. For example, the traditional Baganda believed that the king born with the 2 umbilical cords. This was busted by the religious wars repeated Mwanga against other princes. After the removal of Mwanga, Kalema was restored, but he was also replaced with Kiwewa when he refused. If it was the case of umbilical cords, can we say that all of these princes had 2 umbilical cords? The answer is no. These were just theories crafted by Africans to mystify the kings. Interestingly, this was also adopted by independent African leaders. Abazungu abaminsani ngoyiro bagamba kabaka banendera bbiri azali omwana azaliddwa nga olulera lumwe tubiyeko kuyita n'omutu bamuyita Bwandira. Buganda tikirimu nti kabaka azali banendera bbiri kati abazungu bababuuza nti Kalema n'Ekiweewo bonna bakunda mulondo nga mwagaavu nabo bali banendera bbiri ekyo abazungu ne bakigoba. Bannaddiini baali tebayinza kukkiriza ebyo scientific. Negamba nti ate n'abakulembeze ba Africa okujjako Museveni yatabiina yekka. It was adopted by African leaders, independent African leaders. Mobutu Sese Seko of Zaire over this scheme had Zaire attend a television. It always opened programs showing Mobutu ascending from heaven. Kenyatta created a myth about himself. Had a jacket he always wore at public functions and a bracelet he received from Russia's linen. His successor Daniel Arap Moi always moved with a short stick, a rungu, in his hand, and Zambia's Kenneth Kaunda always held a white handkerchief in his left hand. Kakati Nyerere yena ina yakaleka mu State House n'atuuka era n'addayo n'akakiiko bumama we yali wabbeererimu to intimidate Africans. Ekyamutambuza n'akaggo ke kukanga bantu tibo bakitalo nga bino byebakola nga nti kabaka abazaliwa n'endira to scare people. Nene Museveni bazitugamba nga ali mu nsi. The British were Christians took advantage to Kirini's Kabaka's institution. From Daudi Chua on all things were in the Ruchiko from Kabaka Mutesa descendants or line of Mutesa. The name that receives the highest number of votes was sent to Queen Victoria or his representative, the President of Uganda. The current successor of Queen Victoria is the President of Uganda. The
the reforms the government publish kabaka wa Buganda bamulondera mu lukiiko baleeta amanya g'abalange babajja wakasujjulu niyakolako kalombolombo ne babaleeta naye ng'olina kubanga ova mu lunyiriri lwa Ssekabaka Muteesa olubereberye kyokolaba ne bagamba ti oli omukazi okumubbulamu ekizimbe mukazi lwa zza abalange 24 ne wasigalawo mutabani we yekka Muteesa yali atta ne Nuuku Mbogo n'agasibire mu bannaayeza nti bw'omusuula mu kinnya nange nze nazanya naawe kakati babazungu bwe tebadda mu kusuula mu binnya bo bakola endagenda bakabaka wa Buganda mu lunyiriri lwa Ssekabaka Muteesa baali tebayinza kukkiriza Nuuku omulamu era bwe yali agenda okusoma there was a crisis in Buganda bamugamba nti Nuuku Mbogo atuuse okusoma kali kungulu tumutwale Zanzibar tejja kuyigirayo obusiraamu bwa Nampala tumutwale Katumu tejja kuyigirayo obusiraamu bwa kati taasome zivuge abasajja bagazivuge owaffe gwe tulinawo ng'akabiri eti tajja kusoma ne bagamba gundi Daudi kyo n'agenda agamba omusajja w'e Buddo ndikiriza omusajja ono asome n'agamba nti ffe twakola essomero lino lyabakristaayo bw'ajja wano ayina okukola ki okukyuka mu ddiini abasaamu ne bagamba akati ebyo biwedde okuyangala okuteeka katukupagane Muteesa gundi Daudi kyo gwe kuyita oyo omuzungu n'amugamba nti gwe olabika manyiyo tojja kuzituzaamu omusajja kagenda tumuganye Zanzibar tumuganye yasomerewa ate abasiraamu ne bawa conditions agenda ne bayima mujamu enyumba asula mu yiye kungulu tukotu Buddo was heavily protected true nga kebalina era kati ono gundi kakulwaliyo yayinoonye gundi ligase yakakungulu twawe badde ejjibwa wakakungulu babugwa ne batandika okugenda babesiki yabyononye nakibinge yes ligase yakakungulu y'amaanyi kakungulu badiro ekomi kuna kibingi not learned how to kitabu bwe yakolanga kakungulu badiro kyali mwana kakungulu yatambula n'Amini nga guli amusibi obote kumawuledi gani atunda Amini naye Amini yamusasula bubi kakungulu yalina abantu abakubo basasi mukaga obote yali ataddewo kakungulu yabagisa obote yali ataddewo ne abokacha mama kusanyawo gundi eno community ya kakungulu kati Amini bwawamba naye n'ategeera naga nti ekiveri akugamba nti omuntu akuyambye okujja mu buyinza mwasi Museveni yatatta banne because that's the brain. Museveni just sent a political law and you hang yourself. Yet atia anti-tat go yenona kati bakusasira COVID ne bwagwa baddamu ne bafuna abantu. Can you become a virgin twice? Yes, we tutambulidde tulina gye tulaga neje mva mu manyiyo strategies not at all mumulyentezam but I know you cannot become a virgin twice. Chagwa jigwedde boka zita oyingira mu makanga bakumaze tomalaga esonsole samwe nale vayo otya anti abantu gyovudde bakuba basanyuka busanyusi nawe kabakubeko gwe ino okutegeera nti akalube kanagwe what do omugezi yatekayo kugula obasaba ebintu bingi nga tebannakuleeta nosoko bifuna mayinja yali agamba mbwe emotoka saagala kugivuga ki amafuta etigikomyewo eringa mukadde omukazi omukadde wakwana omuvubuka agenda naye mundu nga atamugwa mukiwato tibaga nti nnyina kati mukadde abakwalite how can the government give yeka and you refuse to drive it? What was the intention of government is to tell everybody bakuguze mulembe golo kita kulabisa yes nagamba nti sali ya mugamba nimoka gikomyewo oyagala ekibumbo kyawambuzi babasiru nti agogambe Museveni muzee nze nja kuketera nga ndi mu FDC otya vayo avayo nkulage mu bantu musajja nagandi muleka afadhali ino kanji baddize yes vayo nene sene ze bamusubizo muwa nene rwande naitayinza kuwa okera mu kyaki bangamba nti bazikekejulira mu kubaawo mikwano gyo bazikekeje anti eri oba tokyaddayo your bargaining power is low now avayo lost my bargaining power bangamba nti batemera wakati program zange balizo temera michiwato bachiwanda awo nenda kalema gambi tikati chiwanda yitanga namba 4 is jobless lolo yiyagwa
loolo ye yaggwa n'akalulu kali kamukubya akalala embwa bwegenda okuyiga tesuubira nnuuni embwa teryanga ku nnuuni tebalina bwewooma era mu byobufuzi batugamba nti embwa yagenda okuyiga hooko embizi negiyuzayuza kakati eba eri awo ebwami enyiga ebiwundu byayo egenda okulaba nga abeekyalo beekuŋŋaanya okungula ekireti hanta kulika ensolo egenda okulaba kutwala bagitako buyisi omutwe bagututte sigulya batemye ebisambi babitutte naye yagoba eyatwala obulenge eyatwala obulenge bw'embwa naganedda bano obulenge babutwala bazitwala nyanja ne bagiwamba obulenge bwambwa eyina okugoba bakulekedde ebinene n'obibba va ku baasi obulenge bwambwa va ku nyanja bulenge bwambwa va ku bikajjo by'abasogo obwo bulenge bwambwa embwa ekugoba leka kujja bantu mu ttaka obwo bulenge bwambwa embwa yagoba ayina bulenge biri ebinene twala omutwe n'ebisanja tunabeera baminisita fenna obulenge buleke bwembwa va ku bulenge bwembwa naye bano n'obulenge babutwala embwa ezijja bbago balabyeko abantu bonna abazze okuwamba Kampala oluguudo lw'ejjinja balulekawo you cannot make an ambush of a circle you can destroy everybody iwempuuta nempuuta mukeni yamweka omuwejjere wa wano abadde yeesigamye nnyo ku Mayiroland naye bakugira waawo owino n'omulumba takisi n'ozirumba ku muntu omu bano bo bajje bakoleewo abadde bakola mu bajje bakoleewo ate obalekedde amabanja nti oleeta buleese baasi 10 baasi 10 nga zikolawo tewali ba passengers. This is why bakola na gavumenti mbwe basasulenga nti waliwo baasi 10 ezikola mu Kampala is stupid. Where do passengers? Yes, katola kati mzibi nambi manyi kuba mwedi mbadde mu taxi okumala emyaka 15 obadde mu transport business. Yes. You know it. Oli maziga mukaba kati having laid down the historical facts, let me face the 1966 crisis. I have enumerated the Buganda's independence ended in 1908 when the High Commissioner for a country called Uganda became the governor of Uganda. Kati batandika okuzimba institution nga Baganda tebamanyi tebyabayibuzangako. Federal starts at the formation, state formation. Ne negotiating a federal government negotiating. No. A formation level. Yes. The East African Federation is negotiated by whom? The federal government is not. Federal means surrendering your sovereign power to create a bigger one. This is why the federal government is always at the center. A company will get a state government over regional government. The federal government at Washington, not at Kansas. The federal government at Abuja, not Lagos. The federal government at Berlin. The federal government at Ottawa. The federal government at Arusha. You tell me where was the federal government in Uganda if we had the federal in the 60s? Where was the headquarters? Where was the headquarters? Yes, Buganda was a region. Central region, unit of Buganda, not a region. It had a regional government, a local government. Not a kingdom government, a local government. Constitution ya 1962 tekirambika bulungi ekintu ekyo. Constitution ya 1962 yali vague. Lwaki government yali vague nga bagikola? Lord Fisher yawandikira kiwanuka ebbaluwa ndizikulaga. Namuga nti constitution tugikoze wakintu eki wa independence. All the observations are correct. But the constitutions are made with mistakes to achieve a certain purpose. The purpose of this constitution is to Uganda's independence. We know it may not last, but even if it lasts for a day, nti ate muri republic, muri semi-federal, muri mwani biriruda ndaga yinse bina. You show me. It was a compromised constitution erate yakola. Obote wanted. Beri chiwano anti bamanchirimu nti Buganda region basooka ne bagiwa local government. Kakati constitution ya 62 ekugamba ti ensonga yonna enaalemwanga wakati wa central government ne Buganda region
ekya central government kyekijja okutwalibwanga ne babalimba ekyokubiri nti kasitanga Buganda ensonga zinaalemagananga zijja kutwalibwanga mu Privy Commission ey'Obungereza. How can an independent state take its issues? Refer issues to. Yes. Two, ne babalimba timugenda kufuna Governor General and Kokene agenda kusigala nga Governor General. Governor General kitegeeza Queen y'abafuga. Ali mu Canada, ali mu Australia. Okitegedde ne babagamba ekyo abasajja abaali abagezigezi abagende Bungereza okusoma babagamba lwaki tebatuna nsonga ezo babagamba public Buganda ejja kubanga ne public service yayo naye nga government ya central yegifuga. Buganda ejja kubeera ne police yayo naye nga komanda wa police mu Uganda yatwala ya Buganda era timuli Baganda beerewo. Ne bakugamba nti Buganda ejja kuba ne court, ejja kuba ne civil service, ejja kuba ne police. Kabaka ne bamujjako amagye gonna ne bamulekera abantu bisatu. Abantu babalimba ebisatu baali bakitamali beni kibonoka n'abagamba nti you the British solve the masaza you created it solve it. Ne bagayala bone bagana ne bakola compromise. After 2 years of independence the government in power organized a referendum for the people of Bunyoro to decide where to go. Kakati Abaganda nabo ne badda kugamba mukasali Buganga is gavayo na Musayi galitayo na Musayi nga baboogera kakati Obote abagamba bakitabwe bagamba Obote n'agamba nti naye mumukali mwere omulabe waffe kiwano kadusa mu meeting takyatuulamu. Who will organize this referendum when we are both in government? Ani kakati Obote aleeta ku independence aleeta 64 is required by the constitution. Abagamba ntutekeko referendum Mikaeli Kintu amutwalira akapapula. Milton, do you remember this cheat? Obote laughed. A cheat and the constitution, which one prevails over the other? It was an obligation for the central government. Never Madamu Fujo. Era referendum bwe yaggwa bakuba abanyolo mu Kampala. Obote n'alagira police nti buli muganda kuba munyolo bamupira w'essasi. A cheat and the constitution. Abasajja yanguwa ogende ndayiga nyabendayiga nyabendayiga amasiba twala Bugangayizi balitwala ne Buyaga balitwala tugende nyabendayiga tugende gram form zikaba bakabonawo bagenzi. Obote yabagamba nti eyasangibwa Bunyolo nga twefuka yagenda okuba kaluyeka Abaganda basalayo nga bakonkoma. Endayiga kitange yachakalirayo nnyo mu byoza wali walungi nnyo kishenye kyali abateekayo sente zaabwe nnyingi Anthony yabaganda kati nga buli mubbi yenna ziringa covid tatange oyo tayagala Ndayiga oyo tayagala Buganda nga babagambye Abaganda babagamba tatange yachakaliranga nnyo Abaganda babagamba tufunye omwana Uganda efunye omwana olukongo teriiwo Atlantic naye nyonyola jogolafe bali bamutirawo babeni bali basajja era ekyokulaba nti Museveni yeyamba ku Mayanja ne Mayanja Nkanja become useless in Mengo. Obote yalimba gundi yagamba kungolo kyengeri yegenda okukolagana n'ab'Emmengo abaana bageza ababiri tukatwala Emmengo Mayanja kakati kakyama n'agomba Obote mugamba genda Emmengo nebundi mutuyambeko ku basajja abo akakamala okuwebuuza kozi Obote yasosewo akakungulu. That's why me I don't take any advice. Okakasa Andi nkubuulira yali yesiga Mayanja Museveni yali yesiga kakungulu kala nagenze kwebuuza kakungulu ate nga abasalawo nabagamba wano nti Felix Onam bamukwata ne muka Nechoni nga Nechoni minister wa information Felix Onam ye minister defense adek Nechoni nga ejeri ya Uganda lina abasirikale 13 nga abakakwa bali 13 kati nga Obote kwafugira okwani kati Nechoni n'agamba muganda nti omusajja oyo mutulye mu cabinet nyizo mutta
nga bano abaana bwe mbagamba killed my political candidate no reconciliation kati nsigaliza basatu abala baddusiro abala lusalo okubya ku mutwe abala lusalo buno obubiri obuyina entui ataka mukanya ayina ennaku bwagenze ewasale ne bumusinkana ku sande nakwata ne miliyoni 10 naziwa chairman waabwe bwe bwavuddeyo nga bunyiize saleta bwadde kye bwagala bwasibidde bwambabasi ate kati bugenda kuba mukodomi Mbabazi akyagaba ssente azirina ate kati bakuŋŋaanye kuba ono mukodomi wa Museveni omukowe